wabadde wa kasatiro mukona eliyekikomango yingira obulenze mu disiyero balwe motoke badeta muli aba investor ne babuloka betaka ngade boleke nakisongola ngave Kampala bwe kutto muli babiri ku bomb ne bapira wo tukoje ngira keno Ningo kutasa kutasa gani katukulisha katumutwara samuwa abasajja mu government bali ya sente nyingi nyo ne bazibabu so singa sente ezo baziweleza buli town council waki nefuna fire brigade basinga fire brigade yabadde wanu bubudde bomoli yao moto kende ya tasibwa ba investor bafuda de banasi babuyindi olokulemo ko moto kangi tanso kwaka ne basirira ayi so waka gali ekirungi bwawe se kadiriza ganti obazunge mukubwa na kubabadde kubabbali nga atambuza bigere na sisebuko okuguru kwe kujjo okutandika okumenya amenya binawo naye tugenza okusika mu babiri naye uno nga tetusobola muyamba ye nabanga ona yidde tulabane nga tewali buyambi bonna kuvugisa ndima nga kola nsaserere nkubekedde kutonya ate ndoza ne moto kwebadde nga gye bakola mbipakula ebyeri Emoroka we good ewandu da abantu batano ngabano bamenyesi menyesi irabazira kisabadu sisa mudwaliro eriyanjovu bafunya obujenye busokirwako bamadu sisa mudwaliro kulo eriye mulago abafudde kuliko nebulutone nomula tekitikiseko eriya Johnny bo abalumiziddwa kuliko nsubu Abraham kagwaba muli olutu Isaac Simogere ne Ali Mungu abirabide kunage wategiriza nga kamenyikano bekavudde kudereva kubise kimama ngate kuwe badeto nyerera okutuka wanonge no no kwato mulewaze kwato omuliro ebale duka nnyo kale kutwalira wamwe bali ye driver abada duka wade duka speed driver ne mulemerera kale wakusanga yo ku abadage ali ku bigere nayo ne mukuba kitegere kisenti omuntu okusatu ya piride mudwalire mulago ngemaisha ka Yakusaki degree no wabukede TV.